Mukama yebaziwe. Nza Esther Olivia Nampimba. Ndi mukazi musinza. Njagala nnyo okusinza. Nsabira mu Streams of Living Water Church e Lweza. Ate nkulembera obuweereza bwa worship bwe bayita Hiram Worship Ministry. Haleluya. Mukama mulungi. Olimba lugamba nti Yesu onsingira. Yesu obisinga. Simanyi gwe kikusingira naye nze ndooza ffenna abatudde wano Yesu yatusingira. Si weewaawo. Ebituka bya bisinga. Ate n'ebitusanyusa mwatu abisinga. Haleluya. Osobola okusinza omu.